abatwala ebyobulamu nga balina kesi balambudde paaka za baasi ezenjawulo okulaba nga bakolera mu paaka zino baasi ebiragiro by'okulwanyisa okusaasaana kw'obulwadde wa COVID-19 mu nkola. Bakulembeddwamu Winston Kashabe nga baba n'ekitongole kya kesi ne poliisi nga balambudde baasi tamina ez'enjawulo okulina Mayiba Kisenyi n'awasimba baasi za Globe okulaba nga babatwala baasi zino baasa mu nkola ebiragiro bya Isiwa Ministry ebyobulamu. Muno mulimu okunaaba mu ngalo, omedduka basaabaze abatikibwa n'ebirala. Kubanga twasanzeemu obuzibu tufuna conference nyingi kwa mu public. Omuyuma tugamba nti abantu balina sanitizer ku entrance tekuli temperature guns kati byonna byonna twabyogeddeko leero. Nga amaze okulambula balonzi akakiika agenda okuddukayo bus tamino zino n'okulondola baziteeka ebiragiro ebya minisitule mu nkola nga kakulembirwa Solomon Nsimire. Obola batutaddeko poliisi ne KCCA ejja kutuyambako ku enforcement site kubanga kiri mu tteeka nga kwambala masiki n'ebirala social distancing bino okuteekebwa mu nkola. Ye katutya balabudde bonna banaagaana okuteeka mu nkola ebiragiro bino nga bwe kiyinza okubaviirako okudda omuggalo. Kubanga tulaba nti kintu kikulu nnyo baasi zino ze zitwala abasaabaazi, abasaabaazi bava mu different parts of the country kati tulina okulaba nti tutuukiriza ebintu bino. Ebyanga biyitirira abakinjaji abakulira mu lufula ya Old Port Bell mu Kampala balabudde nga bwe bagenda okutwalira abantu abadde obukulembeze obwafumbuddwa mu kifo kino mu mbuga z'amateeka olw'okulankanya ensimbi zaabwe. Bino byogeddwa abakulembeze ku lukiiko olupya olw'ekiseera olwalondeddwa okutambuza emirimu. Woofiisi yalekebwa nsibe, woofiisi tekwatibwangako. I'm a civil engineer, I know the law. I've been in this country as a political organizer. Nga bakulembeddwamu ssente w'ekiseera olumuseera okumarubati n'abalala bagamba nti bamaze emyaka 10 nga basuluza ssente okuva mu mamemba gyokka emyaka gyonna adi abakulembeze baabwe nga tebalaga nsaasaanya. Ab'obutale abasinga mulowooza nti oba bayaaye oba basiru oba be baavu abasembayo, nedda si bwe kiri. Here to clarify more and announce and put awareness to the people outside there that you people you should come here and buy meat. The situation is under control. We have put these leaders who have been milking us aside. Naye okusookera ddala ddala twebaza Pulezidenti Museveni okututaasaako annakyemalira. Tubadde mu kifo kino nga tukyayogera nga buli kyogezaako okwogera nga bakufulumya. Ategeeza mu kiseera kino abaleese mu mabanja ag'obukadde 30 lugendo Crispo yakusakidde Glenn ku Abukedde TV.